Bagalwa. Mbalamusiza nnyo mu Kristo Yesu. Mwebale kubaawo akawungeezi ka leero okusiibula ssabbiiti. Nebaza abateesiteesi, nebaza okumpa omukisa guno okujja twejjukanye ebyawandiikibwa. Mbebaza mwenna abawagira omulimu gwa Bugama. Mu buli muntu mu ngeri ye, abamuli ku bukiiko bw'enjawulo, abamuli ku bukiiko bungi, muwaayo ebiseera bingi. Okuviira ddala ku Saturday akawungeezi, Sunday olunaku lwonna, tubeera n'enkiiko ez'enjawulo. Neebaza nnyo Mukama abo bonna abakola omulimu omulungi. Buli bitongole byonna mukoze omulimu omulungi, Mukama abawe omukisa. Ebitongole by'abaana, bitongole by'abasajja, bitongole by'abavubuka, bitongole by'abakyala, bitongole ebya communication, ekitongole ebya projects, buli muntu akoze ekitundu kye, neebaza Mukama olw'okuwanira omulimu, omulimu gwe n'omutima omulungi. Nga pulezidenti neebaza nnyo mwebale kumpa mukisa. Okukola n'abantu abalungi bwe batyo ate abangi bwe batyo. Nsanyuka nnyo okulaba abakozi bonna abaweereza mu bwannakyewa ate nga beewaayo. Ssebo koordineeta w'akawungeezi ka leero neebaza olw'okunnyanjula obulungi bw'otyo. Katusabe. Mukama Katonda waffe ow'omu ggulu, oli wa buyinza, oli wa ttendo, ogulumizibwe era oweebwe ekitiibwa. Tukwebaza olw'okutulonda n'otuggya mu bitosi n'otuteeka ku lwazi olugumu Yesu Kristo. Twebaza olw'okutwagala bw'otyo. Tuzze akawungeezi ka leero tubatizibwe bujja, tufune Omwoyo Omutukuvu, tube mu nsi naye nga tetuli ba nsi. Gwe atagenda kutuleka. Ow'okwagala, ow'okusanyuka, ow'emirembe, okugumiikiriza, ekisa, obulungi, okukkiriza, obuwombeefu n'okwegendereza. Awali ng'ebyo tewali mateeka. Ow'obuvumu tuzuukuke, tugende, tukole omulimu gwo nga tukyalira ekiseera. Tusituke, kubanga tulina okukkiriza. Tubeere n'obuweereza n'okwagala okuyita bannaffe abakyali mu kizikiza. Omusaayi gwe gumamire abaddu bo n'abazaana bo, nga tugenda okuwulira ekigambo kya kawungeezi ka leero. Yambaye Mukama tuwulirize era gw'otuyigirize ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Amiina. Amiina nnyo. Amiina. Oluvannyuma nga Nuuwa amaze okuzimba eryato, kyamutwalira ennaku 40. Kyamutwalira enkuba ng'etonnya, yatonnya okumala ennaku 40. Era yatonnyera ennaku eky'ebiro 40. Naye ng'ennaku 40 ziwedde, enkuba yakya ku lunaku olwanamu olumu. Musa bwe yamala okutta omuntu, yeekweka mu ddungu okumala emyaka 40. Omwaka ogwanamu ogumu gwajja, Katonda n'awa Musa a second chance, n'amutuma okugenda okununula abaana ba Isirayiri okuva mu Misiri. Oluvannyuma lw'okuva mu Misiri, abaana ba Isirayiri baatambulira mu ddungu okumala emyaka 40. Omwaka ogwanamu ogumu bwe gwatuuka, eggwanga eppya, eggwanga etto lyayingira mu nsi entukuvu ensuubize. Okumala ennaku 40, Goliyasi yalengezza
abaana ba Isirayiri, eggwanga lya Isirayiri, ng'abasaba wabeerewo omuntu omu asobola okugenda okumulwanyisa. Olunaku olwanaba olumu bwe lwatuuka, Dawudi ne yeesimbawo n'atta Goliyaasi. Ennaku 40 Yona yalangirira okuzikirira okugenda okujja ku kibuga Nineeve, ng'abategeeza nti Katonda agenda kuba batuusaako okubabonereza olw'obubi bwabwe. Naye olunaku olwanamu olumu bwe lwatuuka, Katonda yakyusa ekirowoozo kye. Kifo ky'okubazikiriza, yabakwatirwa ekisa olw'okubanga Nineeve yali asabye era nga yeenenyezza. Oluvannyuma nga Yesu amaze okubatizibwa mu mugga Yoludaani, Yesu yagenda mu ddungu okumala ennaku 40 era yakemebwa omulabe. Naye olunaku olwanamu olumu bwe lwatuuka, omulabe yadduka, Mukama n'aweereza bamalayika be, era Yesu n'atandika omulimu gwe gwe yakola ku nsi kuno. Ndowooza ennambika mugiraba y'ebintu bino. Olunaku olujja, ennaku 40 ezo ze tubali twogerako, naye olunaku olwanamu olumu lutulaga olunaku olupya oba olutandikirwako oba amakya ag'enkya. Olunaku olupya, enkuba mu lunaku olupya ejja kulekeraawo okutonnya, era omulabe wo Goliyaasi ajja kuttibwa, nga Mukama asiimye ojja kuyingira mu nsi ensuubize. Mukama Katonda gwe tusinza akkiririza mu kuwa abantu be second chance okubaawo omulundi omulala. Ebirooto bye by'olina, ebirowoozo bye birungi by'olina, biyinza obutatuukirira kati, naye ansa eri kumpi awo ku bbali awo emmanju awo. Olunaku olwanamu olumu lujja kujja, naye olunaku olwanamu olumu bwe lutajja, ki ky'onookola? Abasomi ba Bayibuli batugamba nti olunaku olwanamu olumu bwe lutajjirawo, situka, get up, zukuka, yimirira. Bwe tusoma Zabbuli 42 olunyiriri olw'ekkumi n'olumu, bagamba nti kiki ekikukutamizza emmeeme yange? Kiki ekikweraliikiriza mu nda yange? Suubira eri Katonda, kubanga edda ndi mutendereza, bwe bulamu obw'amaaso gange era Katonda wange. Mu Luzungu, Bayibuli y'Oluzungu esoma bw'eti: Why am I discouraged? Why is my heart sad? I will put my hope in God. I will praise him again, my Savior and my God. Obulamu obulimu essanyu n'ennaku, ups and downs. Obulamu obulimu ensozi n'ebiwonvu, okukkiriza n'obutakkiriza. Waliwo ebiseera eby'empewo efuuwa amatanga g'amaato gaffe, ne tuseeyeeya mirembe. Ebiseera ebirala ne tuba nga tetulina wadde empewo ey'okussa. Oluusi olunaku olwanamu olumu terujja,
Atolu shuru na kurana murumu, nirujia, niruita uvuhisi. Ebisele virala, uruna kurana murumu, niruvarwa naku, nukubona abona okunji. Ebisele vifana abu ebitio, vitutu kako, ukulachi, okulango mutimaguo, ogula ganti gukoye. Uinzi okubanga okabi ya maziga manji. Ngateta chosobula kuongira kukaba. Omutima gugamba kukulachi. Abantu abasinga. Abulamu bubatu usawano. Wera ne choice biri. Kunenya Katonda. Oba kudukira jari. Bitulu ondawa okuduka, netuva kukatonda, tuva tuduka okuvwe yari esubi. Bituduka okuvwe wa Yesu, tuda wa katondo mulokozi wafe, asobolo kutuwa nira mkubona abona kwa fe. Bitusto mamuza buli asatu mnyoro kuminomunana. Mukama alikumpi nabo wabalino umutima ogumenye se, edawonya. Avali no mwoyo guboni redde. Katonda alina kumpi. Nao wabamenye semi tima. Nawonya avali ne mwoyo ejivete ente dua. Kutawa ni kutusoma mbibli. Ngebi mkwe vimba somede. Simfumo. Abantu vipi wandikira. Kaba bayia. Ibi ya wandikibuwa vino vimba somede, ya wandikibuwa abantu abatamanyi kubona abona. Na ye Dawudi siwe chaali. Yali kabaka ya wandikabino. Era ye kabaka Dawudi. Jibu ya tuka kubizibu. Yadukira wa katondo mlokoziwe. Echibuzo. Na awe chono kola. Mutuka kebizibu ne challenges z'obulamu omuyaga. Oneku atako Katonda n'onyweza nga bw'osoma ekigambo kye. Oba onodduka buddusi n'ogenda walala. Obulumi bwaffe busobola okufuuka eddaala ery'okulinnyirako. Ebirungi bisobola okuva mu kubonaabona. Osobola okusalawo. Wakati mukuna kuwala. Anonya mula mugambi. Eta agisa kukiriza. Usani degwe nangi okubera no kukiriza. Kuna kulwana morumu wedutaja. Osoro kugenda ngale medwa. Oba osoro kulekera Katonda aleti naku. Aleturu naku ulwana morumu. Ululala. Olunaku olonga lusinga amaanyi obulumi oyiseemu. Katonda bwaba takuzzeemu musaala z'osabye nnyingi okumala ekiseera. Kiki ky'okola? Bitusoma ekigambo kya Katonda Isaaya na musatu lumubiri kutuusa satu. Agamba ntotya kubanga nakununula oli wange. Aboluganda neva nyinazi. Katonda wa kulaba. Katonda wa kutegira. Katonda wa kufuna. Katonda wa kuulira. Bituli bitonde bye. Yavagamba mu Yeremia. Sura satu musatu roku satu. Timpita. Nange ndi kuyitaba. Nenkolesa. Ebikulu. N'ebizibu by'otomanyi. Banayi Katonda bw'atadda mu ssaala zo. Waliwo abawandiisi bagamba nti ebintu bitaano bye tusaanidde okukola bannaddiini abamanyi eddiini obulungi bakakensa. Ekisooka eky'okukola nga Katonda tazzeemu ssaala yo right away. Sigala ng'osaba. Sigala ng'osaba. Danieri yategeze bw'etteeka okulekera awo okusaba
oba sekyo okusuulibwa mu mpuku n'empologoma. Obanga Daniel kino tekyamutiisa, bwe lwaki togenda mu maaso ng'olindirira Mukama? Sitaani ayagala olekeyo okusaba, naye kino tokikola. Si magezi malungi. Sigala ng'osaba. Ekyokubiri, sigala ng'owuliriza. Sigala ng'olindirira okuddibwamu kwa Katonda. Kubanga oluusi Katonda addamu okusaba kwaffe ne tusangibwa nga tetuwuliriza. Tuba tulekedde awo okuwuliriza. Katonda oluusi addamu okuyita ng'ayita mu byawandiikibwa. Katumale ebiseera nga tunoonya mu byawandiikibwa n'okuliriza Katonda by'atugamba. Ekyokusatu, nga ssaala zaffe teziddwamu right away, sigala ng'olindirira tokoowa. Ekyokuna, sigala ng'ogenda mu maaso, toyimiriza bulamu bwo. Katonda akola ebyamagero emabega w'olutimbe. Bwetambula ng'ogenda mu maaso olw'okukkiriza kw'olina. Bw'oyinza okuba ng'olaba w'oli, naye ye Katonda omulamu, Katonda awulira okusaba, alaba mu maaso gy'akutwala. Ekyokutaano, jjukira obuwanguzi bwo obw'edda. Obuwanguzi bwo obw'edda kabukuwe omuliro, kabutuwe okukkiriza nti mu maaso ojja kuwangula. Again, mu Isaaya 43:16-17, nti bw'atyo bw'ayogera Mukama, okuba oluguudo mu nnyanja n'ekkubo mu mazzi ag'amaanyi. Alifulumya eggaali n'embalaasi, eggye n'obuyinza. Bagalamira wamu, tebaligolokoka. Tebazikiridde, bazikidde ng'enfuuzi. Katujjukire Katonda gy'atuggye emabega. Katujjukire obukulu bwa Katonda gye tuli. Tujjukire amaanyi g'Omwoyo Omutukuvu, omuyigiriza oyo atuula mu ffe bulijjo, buli lunaku. Ate katuleme kukitwala for granted, kino tukitwale nga kirabo Katonda okutuweereza Omwoyo Omutukuvu, omulungamya waffe. Katuleme kwerabira, kubanga Isirayiri yeerabira. Abaana ba Isirayiri baalaba obuyinza bwa Katonda nga bufufugaza abalabe baabwe. Abaana ba Isirayiri baateebwa okuva mu buddu, okuva mu nsi ya Misiri. Eno baamalayo emyaka egisukka mu 14. Naye bwe baateebwa, baabakkiriza okutwala ebyobugagga byabwe byonna. Kino kyali kikulu, zaali nteekateeka za Katonda. Era Katonda yayawula ennyanja emyufu n'akola highway abaana ba Isirayiri kwe baatambulira, ne basala ennyanja nga balinga abatambulira ku lukalu. Era abaana ba Isirayiri bino byonna baabyerabira. Ekizampu endala, Eriya nabbi wa Katonda yali omu ku abo abeerabira. Eriya yali omu boogezi ba Katonda abakulu, eyakola ebyamagero ebingi, kubanga okukkiriza kwe kwali kw'amaanyi. Yawulira Katonda era n'amugondera.
Katonda n'amukozesa ebyamagero bingi ebyewuunyisa. Lumu Elisha yalangirira Eliya yalangirira nti enkuba tejja kutonnya mu kitundu okumala emyaka esatu n'ekitundu. Era Mukama n'awulira okusaba kwa Eliya enkuba teyatonnya. Eliya yaliisibwa ebinyonyi okutwala ebbanga kirabaka awokumpi waaliwo kateeka awe akaali okumpi oba ka makidono ebinyonyi ebyajjanga emmere ne bireetera Eliya. Katonda yakozesa nnabbi Eliya okwongerako obungi bw'eŋŋaano n'obutto bwa nnamwandu. N'oluvannyuma Eliya yazuukiza mutabani wa nnamwandu ono. Toole ennyumira ennyo ye Eliya eyalwanagana ne bannabbi ab'obulimba 85 awo ku lusozi Kalumeeri nga addamu ekibuuzo nti Katonda omutuufu y'ani. Mujjukira bulungi Eliya ng'amaze okutta bannabbi ab'obulimba 85. Naye mu bbanga siddene ebigambo bya Eliya byatuuka byakyuka olwakino. Queen Jezebel bwe yawulira nti Eliya yali asse bannabbi be yava yeewera okukola akabi eri Eliya. Kyewuunyisa nti Eliya yatya nnyo era Eliya n'asalawo okudduka si mayiro 3 si mayiro 5 naye yaddukira ddala olunaku lwonna ng'atidde olw'obulamu bwe. Eliya yeerabira. Sajja gwe Eliya yali waakamala okutta bannabbi bangi nga Katonda akukulembera. Oyinza otya okwerabira ekyo? Katonda bw'agamba nti nina pulaani ennungi gy'oli kyokka ate ne tusigala nga twemulugunya nga twesalira amagezi kubanga tuba tukoze na kukkiriza. Banange tulina embuyaga nnyingi ezitutuukirira naye oluusi bwenfuna enjaga embuyaga ekunta mu bulamu bwange ntera okusoma ekitabo kya Zabbuli. Oluusi nsangayo ebintu ebirungi bingi n'essuubi n'ebisuubizo bingi nga Zabbuli 139 14 agamba nti nnaakwebazanga kubanga okukolebwa kwange kwa ntiisa kwa kitalo. Mukama yeebazibwe. Zabbuli 5:12 itugamba nti aliwa omutuukirivu omukisa alimwetoolooza ekisa ng'engabo. Kino kizijukiza ensi ya Isirayiri. Ensi ya Isirayiri kasi katono ddala naye Abamerika baakateekako manvuuli ambulera ebyasobola kusobola kukwata Isirayiri mu lutalo n'amuwangula kubanga Amerika yamuteekako obuwagizi. Mpulira nti neeno mu Ukraine Abamerika olw'obuyambi obuweereddwayo kati batandise okugenda nga bafugaza aba Russian. Mukama gwe tusaba mwesigwa, gwe tusinza mwesigwa. Aliwa omutuukirivu we omukisa era alimwetoolooza ekisa ng'engabo. Bannaffe ffe baani okubeera ekisa kya Katonda atwagala bw'atyo. Zabbuli
chikumi ana musanvuru mukaga. Mukama wani iraba uombe ifu. Ira sindika wansi abavi. Zaburi ana mukaga ulusoka. Nunumuru manjiburu unji. Katonda. Ichidu kilo na manji gafi. Mwezi dala atabulu wa mkulabe naku. Banangi, gwenangi, tusani de, okwira banga katonda bwatu laba. Aba wanguzi, susi aba wangu dua. Wangi subi weviri, atusubi za muyokane mulu, suratano lukuna. Wanga vriechaza alibwa katonda. Kiwangula ensi. Ate bwe tusoma mu kyamateeka mukaaga kumi na bbiri agamba nti weekuumenga oleme okwerabira Mukama Katonda wo by'akkoledde. Bannange olunaku olwanamulumu bwe lutajja. Amagezi agatuweebwa ng'abaana ba Katonda, ng'Abakristaayo balina okukkiriza. Situka, get up, zuukuka, mwekwateko, ng'obudde bukuzibiridde. Noonya Mukama ng'ozitoowereddwa. Wuliriza eddoboozi lye, kubanga Mukama kye kiddukiro kyo, ekigo kyo. Iwesiga. Kekisero okuleka edobu zili ya Katonda. Okubuti kila edobu zili omulabe wu. Uliriza edobu zili ya Katonda na matu ago kukiriza. Nisaba Katonda atubere fena obutagwa mumanyi. Wazira buli kiseera okusitukanga gera omuntu ategeera ebigambo bino situka. Yali Paulo yakubibwa n'atwalibwa mu kkomera emirundi mingi. Paulo yakubibwa era yali kumpi kufa emirundi mingi. Paulo yakubibwa emirundi etaano n'enga z'Abaroma. Naawona. Paulo yakubibwa ate emirundi emirala esatu ng'akubibwa n'embooko eziri kama emisumaali egyamuyuzaayuza. Paulo yakubibwa obubi nnyo n'amayinja. Ekyombo Paulo mwe yali kyamenyekera mu nnyanja emirundi esatu. Paulo naawuga n'agenda. Ekizinga ekimu bwe yakuma omuliro okubuguma ate omusota ne gulabika ne gumuluma. Paulo yayita mu bintu bingi. Naye Paulo y'omu yatugamba nti gwe omwana wa Katonda. Bafilipi 4 esula 4 olunyo olw'okuna. Musanyukirenga Mukama waffe ennaku zonna. Muzungu agamba nti rejoice in the Lord always. Agambye tayawudde waze agambye ennaku zonna musanyukirenga mu Katonda wammwe. Ennaku zonna kyamaanyi si ebiseera ebimu, not sometimes. Na ye naku zonna. Wesige Mukama. Not most of the time. Vive sere bisingo obungi. Na ye naku zonna. Wesige nga Mukama. Okimanyi ekyo. Olina amaanyi okusituka. Obanga oli muyaga. Obanga oli mu nnyanja. Eryato limaze okwatika. Ng'omaze okuwuga n'otuuka ku kizinga ekiri okumpi. Ng'omaze okulumibwa omusota.
ng'omaze okukubibwa amayinja, ng'omaze okukubibwa maaso go mu kyenyi, nga bamaze okwogerako ebyobulimba, ng'omaze okugenda mu kkomera ng'okoze ekituufu, ng'omaze okulemesebwa, omaze okufailinga for bankruptcy, ng'omaze okufiirwa omulimu gwo, ng'omaze okufiirwa omwagala waawo, ng'obufumbo bubuganyi, nga bakusiza wansi okuva ku mulimu gwali okola ne bakuwa ogwa wansi, ng'emmotoka bamaze okugikulula abaagikuguza ku bbanja, ng'omaze okuvaamu olubuto, ng'omaze okujogebwa ku mulimu gy'okola oba ku ssomero, ng'omaze okugwa essomero n'ova mu ssomero n'ofuluma nga toyise, ng'ennyumba y'emaze okujja omuliro, nga ebintu bye bazze ne bakubba ne bakuggyako ebibyo nga bwe twali nga Uganda eyo, ng'amasannyalaze go bagasazeeko, ng'amazzi ku nnyumba bagasazeeko, nga kaadi yo ya plastic tekyakola mu sitoowa yonna, nga mukwano gwo nfiirabulago akuliddemu olukwe, nga essomero likuyise ojje ononeyo omwana wo olw'obujeemu, ng'omaze okwesanga nti olina obulwadde obw'obwa kansa, ng'oluvannyuma nga bizinesi zo zonna zifudde zigaanyi, ng'omulamuzi ng'akusanze nga wazza omusango n'akusalira omusango, ng'ekkanisa yo ekudisfellowship ekugobye mu kkanisa ogira otuula eka kumala ebbanga, nga mukwano gwo yafunye promotion ku mulimu ate gwe tofunye n'ebirala bingi. Bannange, Bayibuli yetugambye akawungezi kaleero ekigambo kyensaba tuseekesera. Weesige Katonda, sigala ng'osaba, sigala ng'owuliriza, sigala ng'olindirira, sigala ng'ogenda mu maaso. Jjukira obuwanguzi bwo obw'edda okuwa omuliro n'okuyimirizaawo mu kukkiriza. Bafiripi nnyo olw'okuna, musanyukirenga mu Mukama waffe ennaku zonna. Katonda abeere naffe ffenna obutaggwaamu maanyi, ne bw'anaaba nga tatuzze mu kusaba kwaffe right away, naye tubeere nga tulina obugumu mu Kristo Yesu, tusituke tudde eri Katonda waffe, kubanga awulira okusaba era asobola, era mu bbanga si ddene, olunaku olwanamu olumu lujja kutuuka enkuba ekye, olunaku olwanamu olumu lujja kutuuka oliyasa ku lw'ejjinja afe, olunaku olwanamu olumu Mukama ajja kutuusa ebyo bye yatusuubiza. Nebaza abo batuyimbidde ennyimba ezibadde zikwata n'ebyengendo n'ebyenjogeddeko. Nywera, nywera mu linnya lya Yesu olyoke owangule, kubanga Katonda afaayo nga Samali Kizito bw'atuyimbidde. Mukama abawe omukisa. Amiina. Amina. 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 Amina.